Omugaga Lwasa Emmanuel esawa zino enjogerera ali mabega wa mitayimbwa Lwasa Emmanuel ali mabega wa mitayimbwa lwabufere ku misango eje kusa ku bufere the buzz UG tukugamba subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kwango funa updates zo namu entertainment current events ne sports mwena amazo ku subscribinga big up namwe baganda bafe abachi ali ku the buzz UG chemukola chamanyi dalo kubanga muche 10 de kumukutu nafwe tuli okulaba ntuba tusako isonga ezenja ulu esawa zino enjogerera omugaga Lwasa ali mabega wa mitayimbwa wali ku CPS omugagga ali mabega wa mitayimbwa era kigambibwa mbu omusajja ono adiringa mu gold owebichupuli waliwo be yafera be yawa gold owebichupuli abalirwa mu sente emitwalo mukaga eja dola so kiba kitegeza nti omusajja ono yafera sente ezisuka mu bukadde bibiri eza Uganda emitwalo mukaga eja dola Bobozi chusiza msente za wano ziba zisuka mubukadde bibiri. So esawa zino msaji jono alimabega wa mitayimbwa lwa misango job fere. Adiringa mu gold owebi chupuli. Enachi gambiwa mbu last year umwezi ogwa November Lwasa yafera abasajja banabagama nti abawadde gold owaddala wabula bagenda okukizuula oluvanyuma Lwasa nga abawadde gold owebi chupuli. Oluvanyuma lw'okukizuula nti bamutegedde nti abawadde gold owebi chupuli. Lwasa yabasubiza nti agenda kuba abaletera gold omutuufu. Wabula bana abasajja bagamba nti badde bamukubira masimu nga Lwasa ababuzabuza. Nga takyagalana kuba meetinga so babadde bamutresinga mpaka bamuguddeko omusajja ne bamukwata esawa zino enjogerera ali mabega wa mitayimbwa. Adiringa mu gold obichupuli omugaga Lwasa. So abasajja bano bagamba nti bamuwa sente emitwalo mukaga eja dola mu gold obichupuli gwe yabaguza. So emitwalo mukaga eja dola mu sente zaffe eza Uganda ziba mu bukadde nga bibiri ne sente zigwa mu bukadde nga bibiri awo zisuka mu bukadde nga bibiri naye omusajja John esawa zino bamwina wabula bantu bagamba nti omugaga Lwasa alina sente ajja kuvaayo obukadde bibiri buba bu sente butono ku ye wabula esawa zino abantu bamu bagamba nti omusajja ono abadde takyalina sente yali yagwa nga just ageza okulaba nti yetetenkanya yali yasigaza linnya lyokka. Kigambibwa nti omusajja ono omugaga Lwasa akasente kali kagwawo. Abambaga mati omusajja ono bulijjo abadde yeepanga nti alina sente bulijjo adiringa mu bintu ebiri fake bulijjo adiringa mu gold owebichupuli bulijjo mufere. Byebigambo bya bannayuganda abasinga esawa zino era bannayuganda bagamba nti Diana n'abatanzi yawona omufere. Bannayuganda bagamba nti Diana yawona omufere nga bwe kimanyi nti bannayuganda buli songa yonna bagibukira. Naye sofa ekiriwo kyekyo omugaga Lwasa ali mabega wa mitayimbwa ku misango eje kusa ku bufere omusajja ono adiringa mu gold owebichupuli. So the buzz UG tujja kuba tukuupdatinga kusonga eza Lwasa tukuwulire wawe bituuse the buzz UG tovako era tukyaliwo kulaba ntukutusako esonga ezenja olo mu entertainment current events ne sports.